awereza ka message iranga abalala beke mukwano nina omwana wange naye tayogera choka ulira bulungi nechirala concentration ye mbi nyo pinji dia saba kubiyambi bonange nkubirako nze mama shoni kachiri rubale wo mulamu takola chi samirwa kanjogere ko ni mama shoni wachu mwana tayogera tenga ulira bulungi atunyonyole muli bagezi bange mujja kutufunira ekyokkola kale. Hello? Hello? Wangi jea? Mama Sean? Wangi nyago? Jeba leko mkwano? Kale jea na jeba le. Ze Rebecca Jingo? Nyago. Omwana abaddechi? Kakati? Namuza, Namuza, Aranabuna. Garden from Obulongi, Nituvayam, Garden from Garibulongi. Now, Kuba, now is a 6 months in a blambulong. Apaka, one India. It went over, I was a boomstone. Before I went to Gandhi, that 6 months, 8 people of Mwaka. I won't get a lagant, Japo get a mango, Binaba never turned your candy cake. Mama, eat a mamma. Ah, mamma, Garina Kala, and now you get a mango. Now you boys are much told. Who can do lava, one tacola chip? You get. Tava mua de chigambo, over mamma or cat. Na yenga awulira bulungi. Awulira bulungi. Ne mutwala ne ngenda erubaga Ne kati nze nabalimba mbuno mwatakola ki alaka tawulira. Kati nebanda ngenda ne bamukebera amatu ne bangamba omwana awulira bulungi. Yako obuzibu buli ku lulu. Kati ne bangamba ngende emulago. Ngende emulago. Kati emulago ne bangamba kati nze ke emulago nga simanyi wawe ntandika ne mbagamba. Ne bangamba ngende mba speech and language therapist ne mbandaba. Kati bwe nabalaba omukyala dokita n'amukebera bulungi n'angamba omwana awulira bulungi nekigeye ku matu ne bamukebera ne bangamba amatu gawulira bulungi kati nenva ne bangamba kyako obuzibu buli ku lulimi ne bagamba naye atalaga alinnyomo kubadde kiwolaba omwana ono tosobola bw'oba totegedde nga tomaze kubeerako naye tosakitegeera mbu takola ki tayogera kuba mulamu bulungi kati ne ngamba kati ngenda kukola ntya nga kyako obuzibu buli ku lulimi ne bamukebera akanyata bamukebedde buli lwamu akanyata takalina ne bangamba bagenda kyako obwongo bwe bwe buliko eki obuzibu nga alabika obwongo bwe butono kati ne ngamba kati oyo yeetaagisa ki nangamba tudde ku bya therapy tubeere nga tugenda muyigiriza nga kati bwe batya okumutraininga biki by'alina okukola kati ne tuddayo ne bambuulira lwe nadda kati ne ngamba bangendeera okuva olwo yali atereera nga tekyatere abeerawo tategeereka kati ne tubeerawo naawe nga tuddayo ko kale ne batuteekingako ninga nabo tebamanyi kituufu awo ekikola ki wekiva kati naaweza 2 years ne ngamba naye kati nkoze ntya ne ngende mengo kati wenatuuka emengo ne bangamba abyo oyo si wa wano bandagirira dokita ali bugoloobi aleddayo by'abaana kati oyo dokita yamukebeera nangamba mbu omwana ono ali autistic alina autism kati ne mbagamba autism bamujanja bisaaki bangamba autism talina ddagala asimanya yinza oba yafuna obuzibu ngaoba azaalibwa kya obwongo bwe butono ayetaaga kubeera nga atrainingibwa bwatyo kati ne ngamba nkoze ntya ne bangamba nandagirira odekka nandagirira amasomero gye mamutwala amasomero gabana aba awulira naye nga takola ki tayogera abeera wa training wa bwatyo naye amasomero agogo gabbeeyi gabbeeyi kati nga sigasobola ndadi wetagasobola netubeerawo kati netufunawo waliwo eyo gye twamutwalangako nga tugendayo era mwaba akola ki abalina abo abaana abaliko obulemu nga babeera batuyigiriza byolina omukolera biki biki bwebityo kati naye mbeera buli lukya embeera egenda ekyuka mwana akuba engalo bannange bw'obeerawo oyinza n'okusenguka omwana tasobola concentratinga ku kintu kyonna
kwa uunja umita ulida bulunji ate kugamba kuba doktor yangamba tini ubongo wabula mbulunji kwa ero ulaba nga wade tategera nga sebolo kumanya nchikacheno mmeri njagala kola sisi njagala gena mtoi webityo ate wakolo umusangu na kulaba yobo mulabi katugezo watadbe chokulia na uchibikako na chidia na kulaba ngomulabi nga chibikako bulunji nga duka nga wekweka na ye beki umata concentratinga umwana imbera kujamba insobede sitambula sikolachi uvera waka utambula kone ino gena watosa kuvera wo tosa kuzika tosa gena mchintu cha sanyu uvera wo ngomukumye abula bomule kakubulako nzo kudukana akubulako ayagala tatu akubira wantu nchyo bakati obakati tuleka okateba malewo wa the 5 minutes tasobola hey. Ye abera yagaduka kukuba ngalo kulekana walaba omulemera ko tula ngakuba omulanga ngakaba anange kulya nino obuzibu yo yakuba ngalo yo aine myaka emeka aine miaka mwenda kati nangi wawaba waliye aliala vyeko kutuzivu wechitio pananga nyambi ama niyo kudagala liona manyambi neze mpuli insowe desivite gira tata wili ya gamba chi iya kati kubale ya gamba nkakatuga na mwebio nga gamanti kati bagambe wechi wechi nga tubige na mga taina vuzivu nina ya gamba niye tamani umana wachi ya libu watu ye chagama chimu tukirize nti katonda yoyogo ya tu watu mwagalenga buwati nange chemba nengendo kugamba nti embera tojikaka kubanga joko kumukaka ahinzo kula atebi talibirunji nsaba mumuagazi secho chali osanga chijia kuchuka kumu masao ola bote ya mama shoni nae beki wane mwana beki obuzivu obulivo toina usobola kugenda kona ye uwa muvera uo toina chosobola kola nga umanyine vya bako zitevamu usobola tevamu usobola muagala kambo ino kuvera mze sifa kuchako gero bata yogero ubachi mweka stavanga usobolo concentrating katika mbuze buo yokira na ye mbulunji nga mama takuuliriza auli ilanchi wosomu ga jangu kola boti oba vera u habi vera u neita sora kuvera u nenga bomu ita auli ila mugamba togenda wawo nengu ina mubeirako kwa gamba obuzibu we auguka aha obwa vera wantu avawo mangunyo na maguka na avawo na bao tasola kutula o obadere wonge obadde chikanga 10 obadere wonge sawa tasobola kwanga bali wawe kusomeje na mtaka kwani banga netunye ko kubana iba tine bagina bagenda baterera mpula nange ni bangamba naye muteke yo kumuli abana abawulira kati netu muteka yo kumalande zo mwaka mlaba ne ye concentration ya gana era concentration ye yabalema baba kandi fudeyo nyonti noba kuba nange na chita ni ngamba kamwagale ngabo ali ne chita na yobuzibu banange beki onobera ngobera omubera ko anazewa obera anazewa alili dawa tanake anchitegera kati nyakamwenda banange obulumi bobunji weni na obero ina mubera ko uwa to ina joga bukati ewantu wote sa kuchala wantu nga tewali wogeti ato muna vela wakati wabela nga wafunda elata sobola uo wabela gena kono nevi ntubiaba ntubio nabi malewo chigeza wina kuvela munda wiki kuwiki mwezi kumwezi kakati mama shoni mbade mkusaba nyap kangendeko mubagezi banga abansinga ko neyanzi zanyinyap elaka programu kanuwe bata niko kutesa mkusaba recording koko bintu webi mutubikoze siku mwana wafe na yebela mugumu aja kuchusamu neyanziza nyinyi chonna chechiri chijja kugwa mkwano amina abeka chiri banda bire nyo kale nkale bye bye.